Abayizi ku ttendekero ekkulu e Makerere beekalakaasizza nga bawakanya eky'okubongeza ebisale eby'okugenda mu field day. Abayizi bagamba nti bakamala okusula ebisale by'essomero wabula n'akatale kabali tekannasala ne babongeza. Kino kiddira ettendekero lino okuteekawo enkola eragira buli muyizi okusula emitwalo 10 buli semesita ezoogezesebwa oba field work mu 40-40 mu mwaka gw'ebyensimbi 2010-2011 ng'ensimbi zino zirina kukola ku byakulya, okwebaka n'okutambula. Abayizi bakoze fujjo omubadde okuziba enguudo era nga buli mmotoka ebadde eyitawo nga baagala emale kusasula. Eno gy'evudde omugoba wa bodaboda abadde yeetisse enkota ya ffene abayizi ne bamuggyako ne batandika okumulya. Bagenze mu maaso n'okukuma omuliro mu nguudo n'okuwalampa emmotoka za poliisi nga bagamba nti emmotoka zino zibadde zitisse akabindo. Abamu ku bayizi poliisi beebaddeyo dde bannaabwe walampye emmotoka za poliisi okubataasa nga bagamba nti wakiri bonna batwalibwe. Omusirikale wa poliisi agezezza okuwooyawooya abayizi bano ng'asiwansana ku mazzi era nga babadde baluubirira kutuusa bulabe ku basomesa poliisi beebaddewo obukuume. Abayizi bayiikiriza poliisi ebaddeza okukuuma emirembe ne bagikuba amayinja n'ekidiidde n'enyonyogera emigemera wala ssaako n'okubakubamu omukka ogubalagala owo ne babuna emiwabo. Abamu ku bayizi baagadde okwana ne poliisi nga bakinenya okukwasisa amateeka ne kwa munnaabwe era omu ku bayizi n'afukamira mu ttiyagaasi mbwalaga buzira. Wabula oluvannyuma embeera esobodde okudda mu nteeko. Guno omundi gwakubiri mu ssabbiiti eno ng'abayizi beekalakaasa nga ne ku mmanda abayizi b'ekiro kya Nsibirwa beekalakaasa olw'obukyafu ne bakunguzza omumyuka wa ssenkulu w'ettendekero Venesius Bania Muleba okutuuka mu bisulo okulaba embeera gye birimu. Mariam Nakalule yakusakidde gule lino Club Kere TV ku kasozi e Makerere.